الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tukumiona te baganda bafabatu uliriza balungi tusoko kwebaza mukama katondo wekisa ekingi oyo atuwadde obulamu mpozi n'ekirala ekiriwo baganda bange batuwuliriza balungi babaze batufolona ebbanga eryo lyonna tweyongera okujjukiza n'okujjukanya obuzibu obuviirako abaami okubeera nga banafuwa mu kisenge tutunuulira ebintu bingi nnyo kyokka ate bw'ogenda okufuna obujjanjabi mwana wattu n'ofuna obujjanjabi butali butuufu abantu bangi babulwa amaanyi ag'obutonde oba gabakendeerako one nekisookera ddala okubeera nga alinamu infection esobola okuleetera okunafuwamukko that's why abantu abamutera n'okufuna okulumizibwamu omugongo bakuteekeeyo otera okuviira ddala esinziirira ddala waneno spinal cord wetandikira kabina okwambuka waggulu then ekyokulala kabonero koyinza okulabirako kwe kubeera ng'ofuyisa oluusi omusulo ogulimu okuwunya okw'amaanyi then ekyokulala abasajja batera okubulwa amaanyi oba amaanyi ag'obutonde oluvannyuma lw'okubeera nga testosterone hormone ziri wansi kyekitera okuleetera hormones zino okubeera nga zikka wansi mwe muli ebintu nga omuntu okubeera ng'ofuna stress buliwo gyokoma okufuna stress eziyitiridde obungi zikendeeza ekirungo kino then abamu babulwa amaanyi ag'obutonde ng'emisuwa gyabwe gifumbekeddemu amasavu amabi oba ag'obulabi agali tojja kutereera mpaka ng'omaze okubeera ng'omulongoosa emisuwa jjukira nti omusaayi mu kutambula kikola kinene nnyo mutaka okuyimirira n'awangaala nnyo lwaki nti omusaayi ogunajja ne kuwepakira mu binywa bino jjukira mutaka si magumba binywa omusaayi buli ogujja ne gwepakira mu binywa ki ekigenda okubeerawo nti waliwo akaseera ke kuteekeddwa okubeerayo okumala ekiseera ekiwanvu ennyo naye ate olwokuba omusajja gwe entambula yagonfu tegujja kuwangalayo gujja kudda mangu oyitibwa omusajja atamalaako era omukyala tajja kugamba ntiolina maanyi gakisajja ajja kugamba otomalaako gundi oyo lwakumulaa bwati naye tamalaako wakawaki wambwa lwaki omusayi fulo eyangu okukomawo amangu akiwetaaga kwekujja mu badigrostos ezo ezikuleetera okubeera nga zigendeeza ekirungo kiri kyetwayogerako ekya testosterone ekikuleetera okubeera ng'ofuna ennyonyogezo eziyitiridde obungi ku muto gwa musajja mukulu ennyonyogezo bwe ziyitirira zezikuleetera okufulumya amazzi ku mugongo pakupa kati amazzi ago bulwe gafuluma kikuleetera okubeera nga tegalwawo okuddamu amazzi bulwe galwawo okuddawo ku mugongo kasuwa kali eri kitegeeza ke kaseera kogenda okumala okuddamu weziba nnaku bbiri ejja okumala weziba ssatu ejja okumala wana abantu wetaaze ngu ena kyeyaba okutwebuuzaako nsobola okuba ku namba za fezi ez'essimu tusobole okubeera okulaba butya bwe tuyinza okuyamba ethan rahman tusinkagane omulundi ogujja.